kazi tamani so tukumikiza katona tasobola kugana kutuwa kubanga nendele twagala ya ina Esula kumi na mwenda olunyiri olwabiri. Laba nno ekibuga ekyo kwe kumpi okukiddukiramu era kye kibuga ekitono. Nkwegayiridde nzirukire omwo si kitono n'obulamu bwange buli wona. N'amugamba nti era nkukkiriza. N'amugamba nti era nkukkiriza ne mu kigambo ekyo obutasuula kibuga kyoyogeddeko. Yanguwako oddukire omwo kubanga siyinza kukola kigambo nga tonnatuuka omwo. Erinnya ly'ekibuga kye lyava liyitibwa Zowari. Enjuba yali ng'emaze okuvaayo ku nsi Luti bwe yatuuka mu Zowari. Mukama n'alyoka atonnyesa ku Sodoma ne Gomola omuliro. Mukama n'alyoka atonnyesa ku Sodoma ne Gomola omuliro n'ekibiriiti nga biva mu ggulu. N'asuula ebibuga ebyo n'olusenyi lwonna, nabo bonna abaatuulanga mu bibuga n'ebyo ebyamera ku ttaka. Naye mukazi we n'atunula ennyuma we ng'amuvaako ennyuma n'afuuka empagi ey'omunnyo. Luti mujjukire nti eri Luti yali atambula ne Genesis. Kati bali bali mu kibuga ekya Sodoma ne Gomola bali bagenda ku kyoto, yalina abaami be yakweka n'abakweka ewuwe nga balina okulambula nga balina okulambula ekibuga ekyo basobole okutandika okwokya ekibuga ekyo. Naye n'awa Luti amagezi ave mu nsi mwe yali agende ne famire ye nsi Katonda gye yali abagambe yazo gye bali abagambe. Naye mu kutambula kuno baali bagenda nga bava mu nsi Katonda yali ayagala sooka gyawo Luti ne famire ye bagende mu nsi Katonda gye yali abagambe gye babeera batunuulira bagende. Naye mu kugenda kuno baali batambula mukyala Luti n'atunula emabega ng'ate Katonda yali abagambye nti mba mutambula temutunula mabega. Ng'abakyala bafumbo n'abatali bafumbo Mukama yakwesigisa obufumbo, walayira nti ogenda kubeera ne mukyala wo ne mwami wo bulungi ne mubi. N'ebiseera ebisinga ffe ng'afa bafumbo kubanga ffenna nga nange mwindi sigenda kwejja muti tuyinza okwatambula mu lugendo olw'obufumbo bwe tuti n'otunula emabega. Otunula emabega otya? Tusobola otunula emabega tuyinza okulaba embeera si nnungi kati ng'abaami kangereze ku baami tayinza okubeera ne mukyala omukyala kazaala mu kiseera kyayaganaga nayinayo nno jeni kati kale yansuubiza okumpa omwana ono mukyala amaze emyaka 15 tazaala kale nakola choice enkyamu. Yatunula emabega n'afuuka empagi y'omunnyo mukyala Luti. Nimeka mu maka ago by'otunuddeko emabega ng'okyalina n'ennamba z'essimu ogira n'ozibiibi nga panoga nze nno mbadde nkubuuzaako olwo byonoonesa ewaka ng'otunula emabega ngati wagamba oli fokasi nti mu bulungi ne mu bubi ogenda kubeera ne mukyalawo. Naffe abakyala abamu osobola okubeera ewaka noga singa nafumbi wakyala yandibadde alina ssente singa twebuka olwo n'omulengera kudaabuka oyinza okuba omulimisa n'okumulimisa omufolowinga ku social media omufolowinga nga bw'atama naye ate ogamba wamuta n'ogamba nti wadisayidinga okwagala omwami gw'olina nate osaawe naye n'otunula emabega naye Katonda tekisobola musanyusa ekyo. Osaba omwami osaba omwana Mukama akuwa omwana musaba financial stability mu famire yange naye ate bw'ogira n'otunula emabega Katonda takolera muntu aguguma wanyuguka eido ina kubeera ng'obuguma oba ng'onyogoga ng'otwewala otunula emabega nti bingi bwe tutunula emabega tukomyawo ebyalo ebikadde embeera ne zikomawo mu maka gaffe
bekuba kuza busungu ne bukomawo bekuba kuyomba ne bukomawo nti embeera ze wali owangula edda zikomawo ne zituula mu makaga keti tukulira oluggi sitaani nayingira mu nnyumba yaffe nti bwe tumukulya sitaani n'entalo zetwali zitusobola oluzibwa ne ziddabula mbalamba.